wabadde okulwanagana wakati w'abatembeyi abakulira ku mwala gwe Nakivuna n'abakozi ba KCCA abadde bagezaako okubakubaganya okuva ku luguudo. Abakozi ba KCCA basoose kulabula abakulira ku nguudo okuli Robin Chwanuka, Nakivubo Channel, na Mirembe Road, Kyaggwe Road ne Kroko Town nga bwe bagoba abatembeyi bye basanga nga batundira ku nguudo. Obwedda buli wabagoba abatembeyi nga balekawo abakozi ba KCCA abayimiridde, kyokka nga kino tekiganye basuubuzi kuddamu kuteeka maali yaabwe ku luguudo okwenoonyeza ssente. Abakozi ba KCCA basize amagezi ne bafuna bibannaabwe abali mu ngoye eza bulijjo, olwo ne baddamu okulawuna ebifo byonna bye bayiseemu nga bwe bakwata abasuubuzi ne maali yaabwe. Ekikwekweto kigenze okugwa nga abakesise bakutte abatembeyi 12 n'ebintu byabwe, nga waliwo ne bebanoonya babiri abalwanaga n'abakozi ba KCCA ne bayuza engoye zaabwe. Abakwate bateereddwa ku mmotoka ya KCCA nga bwe bemulugunya era kati bakuumirwa ku poliisi ya CPS mu Kampala ng'okunoonyeza bwe kugenda mu maaso. Ayagala omubbi, ayagala omukozi oba kubanze sija nkute sente zange zitadde mu kapi ndi mu kusuubula era onkute ogenda kunsiba. Kati era bwe nagamba sigenda kwaba baleme okunsiba ngende nzibe era bansibe. Bwe nabasibye era bagambe nti bankute gwa kireereesi nti sina kyakukola. Tubeere babbi, tubeere awo nga tetulina mulimu. Oba kuba nkuteze gumu kitundu gwentadde mu business natandise lunaku lwa jjo. Lunaku jjo nabadde nakatunda 12 ne bankwata ne nsasula eri omutwalo. Suleiman Mutebi yakusakidde gwino ku Lwabukedde TV.